mbakulisizayo nyo mukuumulamu atera nembebaza okubanga mukyali naffe mu programu eno amakula. Olwaliro nno betwatandise nabo twatambulidde ku mulamwa ogw'okubuulirira omwana omwana atuuse okugenda mu bufumbo, si nsonga oba muwala oba mulenzi, kubanga olumu era Nnaabagereka yagenda n'agamba nti bwe muba mugamba nti mufudde ku mwana muwala bwe munaamala omutuusa anaafumbirwa ani, ono gwagenda okufumbirwa mba temumuteeseteese, banaabeera batya mu bufumbo? N'olwekyo ensonga eyo tugitunuulidde emirundi ebiri, era nga ndi ne ssenga ate nga jjajja Joyce tewamusange, gwe njagala ayongere kati tuvudde eri mu nnaku ziri ziri okuva mu myaka emwenda, twagala okutunuulira essabbiiti ezo ebbiri oba ze ez'okufumbirira. Gwe njagala otandikire awo. Tandikidde ku kufumbirira neeyanzizza nnyo, naye nga tetunnaba kufumbirira kyanva mulanga nze wano nga mpitirwa jjajja ssenga. Waliwo ensonga nti jjajja ssenga ye jjajja omukazi ssenga wa kitaawe w'omuwala oba ssenga wa kitaawe w'omulenzi. Oyo ye nannyini kwetoloolerako ddala ddala ensonga zino ez'obufumbo. Oyo gwe tuyita jjajja ow'oluggya. Kubanga nze jjajja mukyala yafumbirwa ewuwo, ndi jjajja wa nnyumba eyo. Naye jjajja w'oluggya ssengaawo jjajja w'abaana be tuzaala, oyo yeetoloolerwako ennyo ensonga z'obufumbo, kubanga ne ssenga ono era yaba yamuteekateeka kyo kyennyini. Genda mu maaso kaakati ennaku zino ez'okuyingira mu kisenge ze tuyita ez'okufumbirira omugole bwe ziba nga zituuse, omwana amaze okukola bulungi emikolo gyonna agiyiseemu byonna ebyokukyalira bassenga be bajjajja okusibula ebyalo byonna, kati tumukwata ne tumuteeka mu kisenge okumufumbirira. Atyo olwo okufumbirira okwo kwe kubeerera ddala okuyigiriza omuntu engeri y'okweteekerateekereddya ey'okweteekerateekera ekisenge, kuba emabega eno yonna yonna tubadde tumuteekateeka nga tumuteekerateekera amaka eddya n'okuyita mu nsi. Naye kati ennaku zino ekkumi n'ennya ze twamalangayo kuba kati ate babafumbirira ajja kawungeezi ku ajja kawungeezi ng'enkyage babuuza bwe kasuze nga bamutwala nga bamutwala tewali nakyafunye. Naye era abamu wadde ennaku lumu olwo bakituukiriza ne bamubuulirira ne bamuyisa mu bintu bingi, ate omwana oba omukazi yenna ekyo kyafuna mu nnaku ezo oba mu ssaawa ezo ezisembayo kimuyingira nnyo mu bwongo kubanga alaba abantu bangi. Naye luli kyakolwanga kumalira ddala ennaku kumi na nnya oli mukumukuteekateeka bali mukumuteekateeka. Nali ndi muto nga tulina ejjajja kati newabaawo omukulu omulala jjajja omulala ow'okukyala ayitawo, twali mukulima namuga ti ewe wange oli mukulima togenze kuvuma mugole. Neŋŋamba nti muntu agenda okugenda mu ddyalye ate beeteekateeka kyala okugenda kumuvuma baba bamuvumira kyate, kyetaagisa nnyo okuvuma omuntu agenda mu bufumbo? Tekuba kuvuma kuba kubuulirira, naye ebigambo bye baakozesanga era ng'omwana omuto buli ky'omugamba agamba nti maama nvuma, jjajja nvuma, ssenga nvuma, ebigambo bye baakozesanga byabeeranga nga ebivumo, kubanga wabanga oliyo mu kisenge oli ne mukulu akufumbiridde oba n'omuntu omulala eyabanga akufumbiridde oba mukaamwa nnyoko ng'ayinza okufumbirira ng'oli ava eri ssenga azze n'akaguguuke abuuza ono naluggya ali luddawa ali mu kisenge mwamubuuliridde anti mumanyi oyo omulaba akanula amaaso, omugamba kukanulidde amaaso kuba ate nga bw'otomutunuulira nalwo olutalo, naye era amaaso agatali makanule gabeera ga njawulo. Ewe wagamusimba ng'oti ng'olinga enkoko enywa mulwenge, olinda okuwulira by'ayogera omulala no bwansimba amaaso alinga enkoko enywa mulwenge, bw'otyo bw'ogasimba omusajja, omusajja tebamusimba maaso, otunula nga mpolampola ng'amaaso ogabba ko mpolampola owulidde aholonzi bwe baba ambulidde nga ntunudde ku ttaka kyuka ontunuulire sibe byenkugamba tobiwulira. Mulaba n'obakozesa omutwe alinga endiga enoonya ente gye zagenze kwegamba usebwa ow'endiga sigize naye bweru kyo baalugera kaakati naye bemanyi gye zaalaze
kakati ng'omuntu era ayagala waakiri n'akubuulira ng'omutunudde maaso ate basenga nga balina ebyabwe ye nno gwe omuwala agenda olaba ano otubagiza wano amatama ebyaffe wabikola tulina ebyaffe byetukubanja ebyo ebyo byamukyama basenga babimanyi naye basenga bo batamufunye jjajjaawo asobola bulungi nnyo okulaga basenga bye bali kubanja era kati basenga ekibapangisisa basenga tebabuulira abaana ebyo byebabanjibwa kakati agamba maama naano nayo ki kankome wano ku reception ng'omwana ng'agenda yekka kakati ebintu ng'ebyo byonna mu kiseera ekyo bwe baabikakasizanga ddala okulaba nti omwana ono buli kimu aki yateekwateekwa bulungi njagala otubuulire ono atubuulidde envuma ey'omwana omuwala omwana omulenzi avumwa bamuvuma batya omwana omulenzi ye tebamuvuma bawaana muwaane tebamuwaana naye bamubangula byabangulwa bubangulwa bamubangula era sabbiiti ez'ebbiri naye musajja wattu abeera ku kaweefube abeera ku kaweeriigi nga tebyabukadde kubanga alina okutambula mbe ŋŋanda bonna agendako ewa jjajja gundi kojja gundi taata gundi bonna alina obbayitamu abategeeze bulungi nti ŋŋenda kukola ki kusajjakula era buli gye yagendanga abamuwangayo kyebamuwanga bakimuwaba edda baagabanga embuzi abaagabanga ente ne bamuwa ebintu bingi naye nga tebabimuweera awo ngaera bamuwaayo ebigambo kimu bibiri bamuteerako ebigambo ebizibu sikuwa mbuzi yange nga tonasajjakula kale eyo naye gye yayitiranga bambuuliriranga naye mu sabbiiti esemberayo ddala omwana omulenzi ono baamukwatangako bw'ataabanga jjajja omusajja oba jjajja omukyala taata yafunangayo omukwano gwe fanfe edda baabeeranga ba mukago mukulu munne n'amutuuza era esabbiiti eyo esembayo tebaamukkirizanga kutambula yekka kubanga omanyi ku kyalo abadde ayamba abantu abasibiryako ensuwa abakolaki tomanya bayinza okwagala obbasiibula nolwekyo yatambulirangako aba omulenzi amukuuma kakati ku lunaku olwasembangayo ng'enkeera y'embaga baamutwalanga baamutuuzanga mu luggya omanye oluggya empya zaffe edda zaalinganga zibulungi nga tabeera ye mu kisenge ate nga tabeera mu kigango bamuleeta mu luggya mu luggya waabeerangawo omuti ogw'ekituluzi omulungi we batuula nga kwegamba enju tewulira bigenda mu maaso n'effumbiro teribiwulira omuti ogw'eggandaalo ne bamutandikako okubimubuuza kakati awo wennyini wetuli tuli mu luggya olwa jjajjange azaala kitange oba mu luggya olwa kitange adde wa kitaawe aba wa kitaawe kubanga era akasiki kakolebwa mu maka ga kitaawe embaga ebeerawo olwa mukaaga awo balasande naye kale katwale olwokutaano olunaku olwo olwokutaano lwe lunaku oluyitibwa nti omugole kati avudde mu kuvumibwa agenda kutuuzibwa ku nkanaga olwo olunaku lwe luyitibwa olw'okutuuza ku nkanaga enkanaga mbadde sigiwuliranga bamukeeza ku makya n'anaazibwa n'alya kati ababuulirira bonna ne beesitula kibinja ne bagenda naye mu lusuku olwo beeyongeddeyo ebyekisenge biweddeko kuba kati ali eno ebbali w'olutimba atuwulira ate nga tetwagala awulire eno ntanda ya mwana waffe yekka katugenda mu lusuku ebitooke byabanga bisalire bulungi ng'oli tajja kubyekwekamu kubanga oluggya lwe lw'omusajja olusuku lwe lw'omukazi era y'ensonga lwaki omusajja azingirwa mu luggya naye ate y'omukazi n'azingirwa mu nju kaakati mu nju tumugyamu tugenda naye mu lusuku tufuna ku kitooke ekirungi ekya nakitembe emusiisira gye tusanga nga waategekebwa dda mu ngeri gye sijja kubabuulira wano kaakati eyo gyatuuzibwa ku nkanaga eyo gy'osanga emiteteme egigalamidde obulungi gy'osanga omuteteme ogwatemebwa nnyina ng'ebulayo ekiseera
negugwa mama sanda negukutama kutami bweguti kubanga mitoto mejibebiri boto sanga guno ngabadde batemiyeko okubikira olusuku atebo sanga nga kitoke kikazi kyeki kutami omanya bumanya nti awo omuwala wawo anatera okutuzibwa kunkanaga tweyanziza nnyo tweyanze bannanga obudde butuweddeko naye ekyemmanyi nti tujja kwongera okufuna omukisa kunkanaga awo wetulisimbula lwe tunaafuna omukisa omulala naye nga ebyolwaleero we bityo ebibadde tweyanziza nnyo tweyanzeege mwenaabo betubadde nabo nga mutulaba amannya Mukasa Kafeero ne bannange Joyce Tomusange Jjajja Senga obutyo Lukabwe Fred Kisiriko Jjajja tweyanziza nnyo tweyanzeege era nga mu kiseera kino mbagamba nti katukomaawo Mukasa Kafeero mbadde nyanjula puroguraamu eno ate ku lwa bannange bonna abali mu byuma tubagamba nti mweraba naye musigale nga mulaba WBS ate enkya temusubwa okujja mu kivvulu eky'omuzadde n'omwana ekya WBS ekigenda okubeera e Namboole kijja kunyuma nnyo mweraba.